baniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga nsharinga namwe batya bwe nfumbamu ensenene zange mu mwezi guno ogwa musenene gwe tulimu. So tugenda kubeera nga ofuna ensenene, beera nga zino oba zibadde ziriko ebikuta oba ebyoya obeere ng'ozikongola nga bwe tuzikongola bulijjo mu ngeri yonna ffenna gye tumanyi. Beera ng'ozikongola bulungi, oba osobola okubeera ng'ogula ezo ezaakongoleddwa kuba bazitunda mu bitundu eby'enjawulo. So beera ng'ozooza bulungi nnyo, ozooza zino paka ng'oli satisfied nti zitukudde bulungi. Osobola okuzooza emirundi 3 kudda waggulu. Nazoozezza emirundi egituukira ddala 4. So olaba nti mu buli kwoza amazzi gaba ga njawulo, gavaamu nga kala ya njawulo n'ettaka liba lisigaddeyo eri wansi. N'ekirala nti baba bazikongola zino abantu ab'enjawulo abazikongolera eyo mu bitundu, bakozesa ebintu eby'enjawulo okubeera nti banguyirwa okuba nti ebyoyo ebyo bivaako. So kikulu nnyo n'obeera ng'ozooza emirundi egiwererako ddala. N'ekirala incident eyo yagwawo ey'okuba nti no abantu zaabalumisa embuto because of oba eddagala mbwe lyali liteekebwamu. So kikulu nnyo n'obeera ng'omakinga sure nti ozooza emirundi egiwererako ddala. Nazoozezza emirundi 4 miramba ne mpulira nga you satisfied nti zaabadde zitukudde bulungi. Bwe guba gwe mulundi gwe gusoose ku channel yange nkwaniriza, teweerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Osobola okubeera ng'ontegeezaamu gwe batya ensenene zo w'ozaagala oba w'ozipreparingamu ewaka. Oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'onaaza ensenene, zireke zibeere nga zitonnyolokokamu amazzi, oluvannyuma ozigatte mu ntamu oziteekeko. Beera ng'osala ebirungo by'ogenda okubeera ng'okozesa. Nakozesezza katungulu ne green pepper, naye osobola okubeera ng'okozesa vegetables endala nga carrot oba omwagadde, n'obeera ng'oteekamu bakatungulukyumu, but ezo vegetables endala ziba zigenda kutta enseenene. Naddala carrot oyo atta enseenene, okuleka ezo ozikozesa ng'ogenda ziriirawo enseenene ezo nga si zaakutereka. Naye bw'eba zaakutereka osobola nakozesa katungulu kokka because vegetables ezo endala bwe zibeera mu kintu, ekintu ekyo tekiwangaala oba tekirwawo nnyo, so kifa mangu. Genda maaso obeere ng'ogenda ozisiika nga bw'oziwewula nga bwe ntyo mulaba bwe nkola, nti kino kinnyambako okubeera nti nno ezibadde wansi zidda waggulu bw'etyo mpola mpola nga bw'ozisiika ku muliro omutonotono kuba already ziba zitandise wansi kati okkwata. So singa omuliro guba mungi ziba zigenda kusiriirako. Then bw'olaba nga zonna zenze zikyuka kkala zibrowninze, tandika okubeera ng'ogattamu vegetables z'ogenda okubeera ng'okozesa. Oluvannyuma nakozesezza spices eza powder, nakozesezza cumin ne black pepper ne coriander of course n'omunnyo. Nti zino spices kye zikola kubeera nga zigattamu tasty oba kubeera nga zongera ensenene zino okubeera nga ziri tasty. Black pepper onaleetamu akakaawa, cumin onaawunyisaamu bulungi. So osobola okubeera ng'obikozesa oba obyagadde oba tobyagadde. Spices zino osobola okubeera ng'ozireka n'okozesa just katungulu kokka na munnyo. So genda maaso obeere ng'ozisiika wansi tabulayo we ziba nga zikutte because zimanyi okubeera nga zikwata ezimu wansi eri. So obeera ng'ogenda maaso okuzitabulamu ku muliro omutono, ogende maaso okubeera ng'ozifumba paka nga zonna zidryinze up bulungi. Osobola ogenda maaso ng'ogenda olyako nga bw'otesitinga okuwulira omunnyo gwanoze, spices zaanozeemu nga bw'ozaagala z'oba wakozesezza, n'okuwulira nga muli nti ensenene ogirya nga tekyakwatira mu mannyawo, omanyiza nti ensenene eri ready. Osobola okuziraba ng'olwedde zibrowninze bulungi nnyo, ziri so crunchy ate nga ziri tasty. So y'engeri bw'eti gye nzipreparingamu ezange. Osobola okubeera ng'osharinga nange n'ontegeezaako gwe batya bw'ozaagala, batya bw'ozipreparinga. Oluvannyuma nga zimaze okuwola nziteeka mu butifini nga bwe nabalaga mu vidiyo yange eya daddies, ne mbeera nga nzitereka mu fridge nti buli lwe mba nzeetaaze nzijjayo ne nzireka ne zibeera nga ziggwaamu obunnyogovu, ne mbeera nga nzenjoyinga. Teweerabira kubeera ng'onyiga kkade, kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified bwe mba nga mpostinze vidiyo empya. Neeyanza nnyo, neeyanza gwe okusubscribinga ku channel yange. Until next time, thanks for watching.